Hajati Madina, Hajati Mayanja sweetheart akedde bambi naye anasobola okuba nga ate asalira abasiraamu ku bisolo. Kino bwatyo bwakikoze, naawe sooka weerabireko. Hajati, assalamu alaikum. Walaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Leero ng'osaalidde leero, wawe osaalidde Leero leero. ngambye kansalire ku kyalo kyaffe era kwensalidde, alhamdulillah. Guno muzikiti baguyita batya? Omuzikiti baguyita Kabojja, Akule Kabojja. Idi eno idi nnungi nnyo, alhamdulillah, nti omuntu yenna obanga oli musiraamu osobola okusaddaaka, tekigaana n'osaddaaka kyonna ky'oba osobodde n'okigabira ku muntu aba takola ki, abantu batebalina, ate ne baba balina era owawa. Idi eno nnungi nnyo, omuntu newoba mukodo era tekikugaana kwefiiriza, gwayina era tekikugaana kwefiiriza n'okola kino osaddaaka. Bannange, idi eno nnungi. Abantu tubawadde ente, tubawadde embuzi, bagenda bagata. Ab'omukabojja. Ab'omukabojja. Kozi kyeyinza n'okwogerako, nalabye ku musajja ono yatemyetemye omukazi, oba yamusazesaze oba yamukoze atya. Bannange, ekikolwa ekyo si kirungi. Abasajja ekiseso kisinza okubaleetera ebyo obwavu bungi, obwavu bungi. Abasajja munoonye emirimu, muve mu kusigala mu bikuntu, okwebaka, okulinda sente z'abakazi. Mugende mukole, munoonye emirimu musobole okufuna sente, kuba obwavu obusinga okuleeta ekyo. Ate nga emirimu gyegiri, abantu banyoma bunyomi mirimu. Emirimu gyegiri, abantu gye basobola okukola, sente ne zibeerawo mu maka. Obwavu kasa bubeera nga bungi, bwe buleeta ebyo n'ebiragalalagala. Abavubuka abasusse okukola ki, okukozesa ebiragalalagala, oluusi tebakkaanya na bakyala baabwe, ate n'abakyala bennyini bayombesa nnyo abaami, ne babaleeta okubeera nga bakola ki, babaleeta obatuusa ku ekyo. Kyenyinza okugamba nti abavubuka mulekera okukozesa ebidagala, munoonye emirimu mukole. Ate abakyala? N'abakyala okufa ku babba baabwe, ababba baabwe babeere nga babafaako, bababudaabuda, obutabalowoolesa ndowooza.